Filmz wama na byali bitya nengije Kampala nengende kaga nenkuba amatafari akati yeyo no mama yanji jana tata amugame nonyo omwana wange bwo manya abantu nanzi zayo buyanda bayakaba bukabi nangamba de manyu wafa mwana wange olonno nga wayisewe emyezi nga satu mazo kuva jemba gambi eyo mukomera nemuganze sidda mukyalo nga ningo ono kabaka mwanga agamba nze sidda mukyalo ekyalo ngoli mwana mutobo uli ato chiddamu mama nangamba nkwegayiridde yangu tata wachiri akulabe ko bulabi okomeo nenkwata mu nempale yange bajiitango batocho Ada stole mpamvu sija jimala katojiba nyumiza. Nekale mukuyita mbumpi mpi. Mbade njaka kulaga oli amuza nti nga sikulamu. Nkula. Zenkunyo nyode na inga naita mbizu. Kakati. Anwe waka. Chakari. Akinsa yukula ha. Omanyimu byokubibya ni muka bwenyoleju atabachala mbasa amato wente bwena kwane kadde nanyenya mwe biri dioneri wande mpapula nze mpuli ya notulo tunkute baby gwate tunakeseza wano tuveo omuganda agamba bwolwa munyama zwaula Cha. Kuliana kusasua. Emere mwiri. Kwepicha. Ola mwazi. Tumpate kusini. Zinazina. Bandi dama roba. Uloza tiba kudogo sajia. Umwana ninyina daba waga sedenzi. Sete sasa senaku.